Baduwa nenga akankolio kano ka video. Nambusa kuba chali bange na dala bango berere ya bandu bange. Ennaku zino ebintu bingi ebigenda mu maaso. Bingi ensi upside down. Buli muntu ayogera kino oli ayogera kiri. Naye oluusi ne kireetera abantu abamu obuzibu. Olina abeera nga alabanga olw'okuba alaba abantu abamu balina bye bafunye. Olina erabanga ye mbu talina gy'alaga. Don't compare yourself to others. Don't. Kola bibyo. Buli muntu alina destiny. Buli wekompeyaringa ku balala tojamaliza ng'ebyolaba bifu. Kola bibyo. Webaze Mukama gy'akuggye ne bw'akutadde ne gy'olaga. Teweekyawa. Ate si buli muntu nti ali bw'ati ng'ensi bw'ogiraba buli omu ayogera kino balabadde n'abalabadde eri ensi gwegamba buli kimu okwawukana. Kwa fuse niyo nama. Niyama uli na manoji genye na antizi. Okwa ukana. Tekuina wekwe nkaniyo na kwe gata. Okwe gasi. Bulimu nyama kuru. Elawe bulimu nkula kulana. Cheged. Unity is better than division. Asta mwe gata mkule vya maanyi. Ila mgena maso mango. So adevi ntukuliwe vichiongola abantu baawukanye nnyo nayogera bino nayogera biri. Tewera bida. Kyabantu abalungi munsi bangi. Si buli muntu nti ali bwati. No. Abantu abalungi gye bali bangi. Era bagenda maso. Era bwe batadde ensi eno maso w'ogiraba eri. Abbelieving nami okukola bye bakola n'oku. Going crazy. Jevali era batu entertaini nze bulungi n'ekyo mukisa mulungi nti n'abatwala ensi mu maaso mu bulungi era jevali ate be basinga obungi. So bless you benanga omanyi kyoliko ojja kutuuka. Slow but sure, you rush, you crash beyond top of your game.